Byonna bikole ne tozanyira ku mama wangu omukubo otya wuwo mama wange wuwo omukazi amanyira n'okumanyira iti tojja kudda wanoze kubuulira ng'okimawooki tagenda kudda wano tagenda kudda wano tekisoboka mulanga okaye nnyo ate mulaze ngambale tiwali musonyiye Yetu msabiri usabiza atuke bulungi kubanga bawe ya mugobi. Bawe bata sobala kumugoba ate guno omugamba nti nno sigala. So musabiri atuke bulungi. Chitoke jambi. Leti. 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 Chitoke jambi. Leti. Morgan. Je vais vous dire que Wakusesa, wakunyiza kwa gawe na bilimu oyo. Oyo tomu manji.
asumbuwa. Niyati mne chirunji chiriwo bwaba ateredde ataba muntu mulamu nnyo taba na buzibu. Na igoloza siri ebbanga erituuse mu kyusize ku ddagala nga bwali ngambi. Sinzira kati ku mbeera gyalimu kalantini bweggwako endagina afuna eddagala lindi muti oba kati embeera esusi. Bannange yasusi naigoloza ebasa ndoza gyaliyo mu kisenge kinene ffe tugende twebake. Tulinde nenje bwanatuuza mukazi wainza tubuuza ne tishanno bwemutubuzira nga tumunyonyola naye nga asuubi ajja kuba akyerabidde ate bwana akijjukira nga tumunyonyola naye nga kyangira ebbiri okubanga ajjukira oba okubanga yeerabidde naye mugani naye manyi tusooke tumukebereko tulabe oba yeebase kuba engeri gy'agenzeemu ate n'embeera ye tusooke tukebere oba yeebase tolaba tusooke tulabe ye simanya ogeze kugenzi mo kati tugende ngora yeje ko twa yani zogwe tuba tenda tenda bina wo Neva nazuku kila ngensingo chene mkola ya anachimanyo. Neva unge watu kuliko. Eja mkuma ye. Kote zuku mdike. Ata mkuka mbeko jamu kambu mzuku se. Mkola unge mzuku. Saka adi matufu kile chizimunga uliwa abate. Mfele koto wako chyo mkola ko. Aku unge watu kuliko. Oma kati mkazi wa bela tena iwa na imu wei. Yesi mani. Mas tuzo wanu tumlekele. Mkazi jale nje kugamba kati yaonye chokola. Tuzo kwa msanja afana kana kwa. Alo mgana uboliko. Na ila hapa. Uwe. Ne wanazu kukira nge singo che mkola. Eye singe yenda kumulu bae. Encha nje utafa kumukuli. Banani. Sweetheart. Mchuse yon. Mlekenga alibu atyo. To mchuse kubanga ya nja kuzuka. Kwa kaila kujuku atu kwa abida. Azuri kati yao yeba sababu njia nyuma ne wanazuko kila nsinga ngira jiulira mu tumulekere mirembe awo yegemi yeka ba itato jija ko tatu kene tuli na yeye mutwa uyo I know buddy babi eye ne bakaye kati awo sasira mukazi waswa wosasira mukazi waswa ne buli luna ah besokola Kanguitire mu bwensula olya wo munango no ulira kuwatisapo kwensula Facebook ya mfukira rutini Mungera webuziba, kwemba sikuliza sebaka Wenguloko kokora, soka tiginya tiginya kasimu Nabo oba waleseko, hani wangeko naka meseji Mwansi wasi venkoba, wankutula kutula pata Terebi nyolo vyo mutima, tebye gala munange Okoma wadhiri tunyweze munange Jensi wanga tevi nywera Oba tuetanga yungiri Mulu, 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 Jendi, kamalizo fumbaka chai Mulu, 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 mama yabadde agenda kubaletisha. Mama kubaletisha? Kakati ulaba? Kati lwaki matini yabadde awayiriza mukazi wange. Muna imula sibwe kyabadde. Ekintu kyabadde bwekiti. Letisha yabadde agenda okuba mama. Tojjukira nga ne matini agamba mama bamukutte gundi. Ekitegeeza Letisha yadde agenda okuba mama. Yes, si mama kuba mukazi wange. Yes.
kakati kiba kitegeeza ndoza kyenakoze kituufu ekyakyati okumugwa munaye osimanyi nkyo kasita mumanyi kale naye kati ngenda fumba chai kakati nkuletere buuji mata oba chai mukalu ogera fumba buuji oyina buuji kakati byonna bindeetere lumu byonna ngenda kubirya bandetereko obuji ebikopo bibiri n'amata ebikopo bibiri kati chai mukalu mpaako kimu n'ekitundu ndeeta amata ebikopo bibiri obuji bibiri chai mukalu kimu n'ekitundu byonna nja kubinywa kale mula naye ngenda sooka ndeete chai mukalu n'amata byonna ngenda kubinywa leeta kale bwo obuji ogenda kuniddamu kale mula kangene maizo fumba kale mutima neguva kumawanga Sweetheart, if you saw the man in Tina Morgan, you would not have a joke. Evich, your name, your Jibia, let's see. Never have we finished full and angry. Bono, about Yabba Daman, Tino, Mamma, Yakubi Letitia. Ngayabifunye bwati ngabiye wunsi. Kyonna kyamanyi oba yabifunye kifuula nnenge ogwo mutawaana munene nnyo. Kati tugenda kukola tusa. Kati kyetulina okukola. Kozi leero leero lwa mukaaga. Wabula ennaku ssatu. Kyetulina okukola kumukuuma nga tumubuzaabuza. Mubeera kumpi butamuleka kubeera yekka kubeera ng'alowooza tujja okusobola okubeera naye mu bbanga lino erisigaddeyo naye awatali ekyo tetujja musobola kale mat kanzireyo mbadde nkyafu mba nobuugi kanzireyo kamuwa byonna byonna byansabye kale naye kamalirize wano kangisibe soke ngende mulaba ebisigadde naabikoledda ogwo mutawaana munene nnyo myself off from the rest of the room. I know that time can heal it all if you're patient and soon it can all be worth it, all the searching. Pain is never really permanent, but damn it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been Hola Hola, está tan bien que vivió. Mwana wano olabika ngudde mu mbi. Aziki. Omulasta yali nyanguyira kampata omulasta.
Rasta. Rasta. Oh, God. Oh, God. Go God. Go God. Go God. Oh, Rasta. Rasta. Oh, God. Oh, God. Hey! Hey! Gwani. Eh, tunzi yukira. Eh? Tunzi yukira? Yuma. Shhh. Ini nalumu kabaza. Kaa. Ya mani. Ya mani. Eh? Ya. Oli steady. Ya mani. Oli bulunji. Oli bulunji. Iba ni abale kani deyo. Na mukwata komo na nembo nyiga. Hiu. Laina aga ka. Kati ole bagui. Jichinasta. Tumkwata ko. Wekubya ghosti. Ghosti aru. Ate kati wankwata ko bo badechi. Nasole. Ba munyiga bol nawe. Nasta. Ono kaboda wina mumu, mumu bula wunji. Yaba na wunji. Diwa kusewo. Morgan. Atoyo yani. Eh? Ovu dampiya mulekana mulekana yani o. Alwon. Ono chali wango. Yono yono kutoa shoma na yeye kutavika hospital. Wasema kutavika hospital. Bado wasema ati senti Lawrence. Kutavika shemero ovatuaji. Tika kati o on. Yono gumwaja ne musanga yeba musibudde kati nganze nchali wo irunu uyono yampe chidiba mwena kwatire benyanya nampa neddo twajja kudwaliro lyebutabe kati tujja nku kusomero lyo yono gumwasanga yonga bamusibudde mwesebu gwani anti rai ngala sitawa kunyonyodde yeze Edwin mutabani wakasire gwanga Kundi yansanga waliyo chegera na lezi zelaba kasege kangi katiroko dauni nejo chegera bulunji bwebagalawo ngendo vayo mwana laba kasege ngesimu yakaze injukuba tekola chiteita ati mbadde yo ni wantama nenga makanje wano ndabe chali wangu baya ngamba wakasiba wano ngakasiba wo kuvadi lesta ngamba otya Kati mumpulize bulungi sagala kumanya oli mtano wakasirie gwanga oboli mtabani wali kwate kuba ogende ngambi afume ku afuma agende ati nedde sibyagala ebyo sibyagala gobo toyagala gwe fuluma egenda gwe fuluma ye mulete nze fulume vema kagange ntambelenge nembalikeo nanti kati gobo toyagala chaliwa gwe kwate kuba ogenda nze fulume vema kagange ngende nanti musajja kwate kuba ogende Okay. Sigara wo. Zugwe kwate kubufuruma. Ogenda. Genda. Ono yewa alikati agenda kubeerawo. Kati ebinadiira mu munamanya.